Yes, PROJOURN Media ye omukulu General Museveni ayongedde okwongeza mu kyoto ate mwatu kye yakumye mu kibiina ekyannupu oluvannyuma ate olw'omukulu amanyiddwa nga Abed Bwanika okuvaayo n'akakasa nti ekizibu ekiri mu kibiina ekyannupu essaawa zino kwe kubanga omukulu Bobi Wine yalonda Lewis Lubongoya okubeera nga ye Secretary General w'ekibiina kino. Era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti okusinziira ku mukulu Bwanika nti Lubongoya ono eyasomesebwa General Museveni okuva mu primary n'amusomesa mpaka mu secondary kw'otadde n'omutuusa ku university n'amutwala ne mu America ku Harvard University n'asoma ebyamateeka mbu omukulu ono yamuteekawo ate mwatu abeere ku lusegere lwa Bobi Wine olwo atere amusuule. Ebigambo bino yabyogedde ku CBS radio ya Buganda naye bannayuganda bavuddeyo ate ne bagamba nti ekikulu kiri nti omukulu ono Abed Bwanika buli omu amanyi intention ze bazze bavumirira ekibiina nti kiri kya bisiyaga ninga ekibuuzo ekiri ku mmeeza lwaki tebafuluma ekibiina kino ne bagenda lwaki bakiremeddemu ndozo laba bye bino ate mwatu mawu yabyogera kedda nagamba omuntu aneesembereza omukulu Abed Bwanika ajja kifuuwa kizza munda kuba aba basajja bo baliwo kwono n'abononyi baliwo ate kutabangula ebyo ebiba bizimbiddwa naddala mu political parties ate omukulu ono ayina ekibiina kye naye buli omu agamba lwaki tatuviira mu kibiina kyaffe kya nnupu n'agenda mu kiki ekyo yatandikawo so ebibuuzo bingi naye ng'ate kino nakyo kijja kumala kigwe olw'ensonga nti nga bannayuganda twabimanyira eby'omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni ate mwatu okugamba nti yagamba nti baibiri abiri mukaga tewagenda beera opposition chovola abatadde embeera nene nnyo ku kibiina ekikyasinze omuteeka ku bunkenke ekyannupu naye ffe tujja kuba tukuwa updates mu maaso awo sigala ku PROJOURN Media.